Mukaifo okutumbula omuzannyo gw'omupiira mu Buganda saako ne mu ggwanga lyonna Obwakabaka buli mwaka buteeka empaka z'omupiira ez'ebika bya Buganda n'ekigendererwa eky'okugatta abantu ba Ssaabasajja Kabaka. Empaka zino ezeetabwamu ttiimu okuva mu bika byonna 52 ebya Buganda zaatandika okuzannyibwa omwaka gwa 1950 wabula omutindo gwazo guzze gusereba buli mwaka oguyita. Kino kyekiwalirizza minisita w'abavubuka ebyemizannyo n'okwewummuzaamu Oweekitiibwa Henry Ssekabembe Kiberu okuteekawo akakiiko k'abantu 9 okukola alipoota nnamutayika egenda okugobererwa okuzza empaka zino ku ntikko. Okuzimba n'okuzza ekitiibwa eky'emipiira egy'ebika. Oweekitiibwa Ssekabembe agamba akakiiko kano kagenda kukulemberwa omwami Julius Kabugo era kaweereddwa okutuuka omwezi ogujja okufulumya alipoota eno. Abantu abagenda okutuula ku lukiiko luno era okukola omulimu guno be bano. Munnaffe Julius Kabugo ye ssentebe w'olukiiko luno ng'agenda kumyukibwa Ssejjengo Sulaiman. Samuel Mpiima ye muwandiisi w'olukiiko luno. Obuvunaanyizibwa bw'olukiiko luno butandikiddewo tusuubira butasukka nnaku za mwezi 15 ogwokusatu okubanga butuusizza alipoota yaalyo ku meezi eno twongere ogyongerayo mu kabineeti y'Obwakabaka okugiteesaako. Ku lwa banne Sulaiman Ssejjengo ono nga yamyuka ssentebe w'akakiiko kano agamba omulimu guno bagenda gukolera mu budde obubaweereddwa era abantu basuubira alipoota ennungi. Omukisa ogutuweereddwa tugenda kugukozesa mukama wange nga twebuuza ku bantu abangi ennyo abakwatibwako ensonga eno nga bwe bamenye ebika ebisukka mu 50 birimu abantu bangi era bangi nnyo babataddeko ku ngalo zaabwe oba ku maaso gaabwe ku mipiira gino. Empaka z'ebika bya Baganda zaasembayo okuzannyibwa mu mwaka gwa 2019 era ekika ky'Embogo kye kyasembayo okuziwangula nga kyakubekkobe gole mu kubwerere. Maina Mbalirwa, BBS Telefina, Gambuuze.